Ate mwatu ebigambo bya Katikiro eri Yoweri Museveni ate webina amugwa mu matu tebijja kumuwomeramu yadde n'akamu. Omukulu yavuddeyo ate mwatu naye neyegatta ku bannayuganda abangi abeewaayo okulwanirira eddembe ery'obuntu n'agamba nti kituufu tujaguza olunaku lwe batta Archbishop Janan Luwum n'agamba naye ate bino byonna nga bigenda maaso eggwanga erya Uganda ne Yoweri Tibwabura Museveni kotadde n'aba security tebalina njawulo ate mwatu n'omukulu Idi Amin gwe bazze batugamba olw'ensonga nti tuyinza ate mwatu kutandika kwokya bantu paasi n'olowooza nti gwe olina enjawulo n'Amin gwe batugamba ngambu yalisanga abantu zisapatu ate era n'akola ebikolobero byonna ebikyasinze okubeera ebibi n'agamba nti oyinza okwefuula nti oli wanjawulo naye nga ekituufu kiri nti temulina njawulo yadde n'okuba sinakindi gwe oyinza okuba omusingako ku byozze okola kubanga ebyamini ebimu abiri mu ngambo ekiteberezebwa okuba nti yandibanga ate yalina propaganda ku ye ng'ekituufu kiri nti ebimu teyabikolanga naye ate kati gwe abaana abasinga babyerabiddeko abantu bonna babyerabiddeko ate mwatu bikyagendera ddala mu maaso teri kumwe a respectinga kye bayita human rights ebigambo nno Katikkiro bye yayogedde byadde bigambo binene nnyo eri bulijjo gwe bayita mukama we Tibwabura naye tetumanye kikigenda kuddako naye yagambye nti ate mwatu mulina okumakinga sure nti mulekeraawo okutulugunya abaana bannambi kubanga ate mwatu toyinza kuwakanya ndowooza ya muntu buli omu yatondebwa ayina opinioni ye gwe ovaayo n'oyagala ayogere gwe ky'oyagala kiyinza ate mwatu obutakukolera oba alowooze gwe ky'oyagala alowooze kiyinza okuba nga si kirungi bw'atyo bwe yavuddeyo na rebuking Tibwabura n'amugamba nti ebikolwa eby'okutulugunya bannayuganda bikome ate n'akakiiko ka human rights kalino making a sure nti ka operatinga bulungi so si kusaidinga ate n'abantu bamu PROJOURN media.